bonsamba nono bibogedde ayogera bila ategeza bila ekirungi mwami busolwa nti buli omu abeera n'endowooza ye si bwe guli kituufu era nga baganda bange bebogedde honorable nsamba abadde n'endowooza eye ne kanso abadde n'endowooza eye era nange nja kubeera n'endowooza yange naye katuddeyoko tutunuulireko history yabayigiriza okusooka mu byafaayo si bwe kiri ati bw'ogenda mu setaasa zokaweta olubaawo si bwe kiri naye kwegamba bw'oyogera ku bazungu we can't avoid history right. Kubanga abazungu bano bajja ddi ewaffe Uganda has predominantly been African sikyo naye abazungu bano waliwo ekiseera bwe bajjira bwe bajja baatuleetera ki era enzija yaabwe bajja batya kubanga era omuntu bw'asenga mu kifo wabeerako ebintu by'asiŋŋaana si bwe guli ebiseera ebisinga wabaako gwe by'osanga by'osobola oluganda olumu luyinza okunzibulira what you co-opt gwe by'ofuna ate n'abalala we bajja tis dynamics okay demographic dynamics nti naawe bw'ojja abantu bwe bajja mu kitundu babaako bye basanze bye bafuna ate nabo babaako bye baleeta abakulu bano abazungu mpulidde mukama wange ng'ayogera era nja kutambulira nnyo mu bigambo by'ayogedde nti bwe bajja baatuleetera ki zijjukira ndi mukyala mukristaayo baatuleetera eddiini era mu ddiini eno ne bagitusomesa bajjajjaffe baabasanga n'amadiini agaabwe abazungu bano bennyini ne batuleetera empisa zino era nga batulaga empisa zino zennungi mwewaawo ne tukwata eddiini eyo kyenva ngambye nti let's go back to history ne tukwata eddiini eno beebamu mu biseera bino ate batuleeteddeyo njiyita eddiini njiyita entya ate batuleeteddeyo enkola endala y'ebisiyaga batuleetera batuleetedde era nga balabira ddala nti tulina okukikwala ki embracing what tukyanirize naye mwami busuulwa beebamu be baatuleetera kiri tugezezaako ne tukikozesa nti tubeere ne katonda waffe ate beebamu kati be bajja nti bannange kati ekipya kye kino tubeera n'okusalawo ng'abantu tusalewo ki kati era nga bwe tuli bwe baatusangira nga bwe ŋŋambye nti abantu bwe bajja babaako bye basanga mu kifo weewaawo baba bitwalo banedda era nabo babaako bye batuwa bwe baatuwa ekyo twakikwata okusalawo kuli eri ffe omukulu kwe kugamba nti I know how to deal with homosexuality bamuleke tebamuwa magezi bamuleke lwaki yandigambye ekintu kino bannayuganda bandyagadde ekintu kino ye ng'omukulembeze aliwo okuwabula eggwanga lye ye kyeyandirabye abantu be kyebeetaaga essaawa eno kati bw'agamba bali nti bannange ekyo nakyo kye muleeta ndowooza musooke mukireke mutulekere ekyaffe ndowooza kuba kusalawo okw'abantu be era ndowooza walabako abantu nga bangi nnyo bakikubidde engalo ng'akigaanye era tekiri nti buli kye banaaleetanga tukijjumbire oba tukyanirize tukikubire engalo kati awabaawo okusalawo kyenva nzizeeyoko emabega eyo ekirala bw'otunuulira ensi zino endala demokurasiya njiwulidde nga bagyogerako nnyo bakama bange bano ababiri wano teriiwo weewaawo era nga bwe ŋŋambye nti buli omu abeera nyeki n'endowooza eyiye demokurasiya eyaffe yeeriwa yo tugimanyi tunuulira amawanga gano abakulu bano gye bava omukulu be yabadde ayogerako be yabadde ayogerako era ne mu nsi zaabwe nabo balina demokurasiya owaabwe UK erina bweronda abakulu baayo queen alonde bw'atya balina nkola yaabwe ne mu America nabo balina enkola eyaabwe kyengezaako okugyayo kikino nti era naffe wano tulina nkola ki yaffe yaffe yotegezaki eno yokukwata wakansosanikulale nebamenya emigongo tulindeko kyonna kyekiri buli omu abeera n'enkola eyiye
Siche. Kakati waliwo okwagala okufaananyiriza nti abeejindi bakola kino tukole nakyo. Nedda, si we kijja okuba. Omwami agambye nti no, President Museveni agambye bamuleke tebamuwabula, ye tawabulwa. Yasinga okumanya, era lye erinnya lye, yasinga okumanya eby'obululu. Agenze mu maaso era n'alaga nti mu mbeera eno ayinza okubeera yasinga, mu mbeera eri era asinga. Waliwo ekigambo kyayogedde awo nga muwulira nti omuntu tajja kujja akulagirira nti entebe eno mu nnyumba yo gikyusa ogijja okole ki. Ndowooza wabaawo okuyitira. Kyogere ntyo, wabaawo okuyitira kyonna kye kiri. Nti omuntu tajja kujja agambe nti mwami nsibami nzize ewuwo, nti ataata wano ompadde okusula, nyinza obutayagalawo njagala wali. Naye ng'oli agamba nti wandikoze eki. Naye mugenyi. Mugenyi ate lwasoose okutuuka naye agamba nti kola ki. Kati ensonga y'eri, to respect era ebigambo, if I quote, agambye nti they are not enemies but teyandiganye kiwuliriza naye bakimugamba batya. Ensonga yonna eriwo, bagimugambye batya. Yeene eyasitula entebe yo gye nasanze wano giteeke wali. Kati ensonga zino zonna tuba tuyina ozitunuulira. Era ndowooza omukulembeze omanyi kati obuzibu bwa chairman ffe bwe tumuyita. Obuzibu bwa chairman nti buli kyayogera it has buli omu alina interpretation yakyo. Ati kwe tumuyita ewaffe. Nti buli omu abeera ne interpretation yakyo. Era nga omukulu ono bw'abadde nayo n'omukulu oli ne bw'abadde nayo. Omubuuza akabuuzo nti mukulu Kyagulanyi bw'atasinga oba mwami aba FDC bw'atasinga akalulu kaba tekakoze ki? Tekatuukiridde? Weewaawo babutegeka. Ebivaamu bivaamu nga bwe biri, oba birungi oba bibi ku sayidi zonna, engeri omuntu gy'aba asazeewo okukitwala. Naye nga kye tutunuulira mu byonna, respect eyo mugitaddewo mu kintu kino ekikolebwa. Kati omukulu ono kwe kuvaayo ndowooza n'ajjayo ko ku njala. Bayinza okuba abagenyi.